Bananchu kachuka abana people power bavuddeyo ne bali amutama ne batabukira omukulu wakulira olupapula lwa New Vision oba ekitongole kya New Vision ngono ye Dan Wanyama olwa mawulire gafulumya olizolu nako lwa gogolo gulonga tag de akakongo olukongolo n'okutyobola kyagulanyi center mu Robert Bobi Wine. Abantu bagamba nti Don Wanyama yavudde ku mulamwa yavudde muleni ye n'olwekyo balina okumutereza omuzza mulayini. Oleggulire lino lyeyafulumiza eryo lyolaba ng'agamba Bobi US promoter charged. N'ebigambo ebirala bingi ebistoristori ebirala bye yazapangapanga ku Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine naye nga bannankyukakyuka bamutunulira kyamuli nga tebamuwabudde. Kati nno waliwo asazeewo bamuwelevo bamubuulire waalina okukoma nawo atalina kwambuka era waatalina kusukka. Nti olw'okuba yali mwogezi wa Jenerali Kaguta Museveni era n'amalaga musindike eyo mu lupapula New Vision yeeyiizeeyo tekitegeeza nti ate ajja kuba atandike okuwalampa Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine President omulonde w'eggwanga Uganda. Bano nno batabuse bagamba kano kagenda kufuuka kamanyiiro ate nga Don Wanyama ayina okufuna we yandikomye n'amanya nti Kyagulanyi mulalamu era Kyagulanyi talina kwerijjibwa lijjibwako buli asanze nti ayina okuvaayo n'erijja ku linnya Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine nti Kyagulanyi mulalamu era si oyo Don Wanyama gw'alowooza nti nno ayina okubeera nga yeerijja lijjako buli kadde nti kuba bangi abagezezzaako okwerijja ku Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine bamalirizanga ennyindo yenkata nga kimwanyiishinywanku ye mugabe. Kale kankuwe bannayuganda bannakyukakyuka bye bagamba era bye boogera ku muganda wa Fono Don Wanyama ne bamawulire ag'obulimba ag'obukuusa gavuddeyo okuwandiika ku President Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine. Ngenda kukutandika ne muganda wange yeekolera yeekolera bitugambe Don Wanyama yazizza gwaki. Obunene bwa TV bwe busalawo size ya box mwene etuula. TV nene era nayo bagiweseza boxing nene. Nabwe gutone TV entono era nayo bagiweseza boxing ansamu samu. Omuwesa wa box ya TV aweso okusinziira ku bunene bw'ekitereke kyagenda okutuuzaamu. Tolabanga box ya TV nene osubire mu ka TV akatono munda. Era tolabanga box ya TV entono osubire mu TV obwaguuga munda. Nabwe gutyo nandirowoozezza nti Omukama Katonda agaba obwongo okusinziira ku sayizi y'omutwe. Nti ow'omutwe omunene agenda mu obwongo bungi nnyo busobole okwegazanya kubanga bulina ebugenda okutuula. Owakatu akatono ayina mu obwongo butono kubanga w'anaamuwa obungi agenda butuuza awa tebugenda kwa by'omutwe. Naye ate munnange essasa lya Mukama lyanjawulo nnyo kugaffa abantu. Omukama Katonda asobola okuwa omutwe omunene ng'ogwa Don Wanyama naye nga tataddeemu yadde ttooti y'obwongo. Ate Omukama Katonda n'akuwa akatwe nga katono nnyo naye ng'obwongo bwatadde muli kyalo kiramba. Omutwe gwa Don Wanyama gulinganga ennyumba engazi enkalu. Ennyumba engazi enkalu ebeera ewaawaala buwaawaazi. Ky'ova olaba ne Don Wanyama buli lw'ayogera tavaamu kigambo ky'amagezi. Buli ekimufuluma kiba kya kuwaawaala buwaawaazi. Omutwe gwa Don Wanyama gulinganga tanke nene naye ng'ate tanke nene eyo temuliimu mazzi. Omugaso gwa tanke nene kuterekera mazzi gakumala oba kutwaza twazaako. Ogenda okuyita mu sizoni y'omusana tutuuke okudda mu sizoni y'enkuba nga gw'okyayinawo amazzi. Naye tanke nene bw'ebeera nga temuli mazzi kitegeeza mu budde obwo tebeera na mugaso. Chovola omutwe gwa Don Wanyama nguyise tanke nene etaliimu mazzi. Nguyise ennyumba engazi etaliimu bintu. Ennyumba engazi etaliimu bintu ebeera ewaawaala buwaawaazi. Waliwo ekirwadde kye bayita kansa. Ekirwadde kye bayita kansa singa kikwata ekimu ku bitundu by'ebyomubiri kangeze ebbeere, akagere, okugulu oba omukono. Abasawo basagestinga nti okukuuma ng'oli mulamu oba okutaakiriza ekirwadde kino kubanga tekijjanjabika. Tutemeko paati eno gye kiridde nga tekinnasaasaanira bitundu bya mubiri birala. Kaakati nange mbadde nnina ekiteeso nti obusiru bwa Don Wanyama butuuse ku mutwe. Bw'aba awulira akyayagala okusigala nga mulamu, bw'aba awulira ng'obusiru bwe tayagala buli ebitundu bya mubiri mulala, mbadde nteeso omutwe gwa Don Wanyama baguteme ko
kubanga omdwadde je bayita obusiru egusense de ade singate gute mwakomangu obusiru obo bugenda kusasanira ebitundu by'omubiri omulala. Omuto gwa doni Wanyama munene nnyo naye ate nebuuza gumumenyera kidoni Wanyama. Omuto gwa omunene nnyo ogulinganga omugati gwa bofulo ogulinganga raunda bautu yebusega ogulinganga enkuluze ya Kabaka gukumenyera chinga mutwe mukalu papali. Omuto gwa doni Wanyama gulinganga omuti gwe papali gwe bamaze okutema. Omuti gwe papali gwe bamaze okutema bw'ogutunuulira mu wano amaaso gaggukira ddala eri nti gwe teguyinaako kantu konna kaguziyiza kulengera kubanga mutwe mukalu oba muti mukalu gusobola okukkiriza okuguyisaamu amaaso ne gagguka ewala. Kati n'omutwe gwa doni Wanyama gulinganga omuti gwe papali wano kungulu olabanga omutwe naye ate munda temuliimu yadde kantu n'aka. Era singa bagusalako bati n'ogutunulamu osobola okugusa eri amaaso kubanga munda muggwo temuliimu yadde akaniggusa. Omutwe gwa doni Wanyama singa gwali gwante gwali saze mu kinja gya basi ne gukatagga kubanga gwo gwennyini munda mukalu. Doni Wanyama omutwe gumulinganga omugaati we gwewetera naye omutwe gwo gwonna ogulinganga omugaati we gwewetera ne gubulwamu yadde ettooti y'obwongo. Omutwe gwa doni Wanyama bw'ogupima ku mizaani guzitowera mu kiroozi taniizi actually sina kiroozi gwava mu kuzitowera mu kiroozi guzitowera mu taniizi kyokka ate bw'opima obwongo obugulimu buwewukira mulaatiri. Omutwe gwa doni Wanyama bw'oguteeka ku mizaani guzitowera mu tani naye ate singa tusikaninga obwongo obubulimu obugulimu nabwo tubupime buwewukira mulaatiri. Doni Wanyama omutwe gwo oguswaza kibanga omukyalo omulungi ku kyalo ekiwala ekirina omubiri ekiwala ekyebitiggula naye ng'ate tekyegabangudde ku kyalo neeyano nga bakitende ekisa ku mutala gwonna n'emitala egiddirira tekyekiwala kyawo kyanifa gwe kasita okyanjulira ebizibu byo tekikkaayanya kiyambye nnyo abaakuno kitegeeza omubiri gwakyo obulungi bwakyo okubigula kwakyo amaaso gakyo agendege okubitiggula kwakyo ebbeere lyakyo ery'omuwendo bifuuse bitakyayina muwendo kubanga byafuuka kisanyuso kya kyalo oba byafuuka kiyigo kya kyalo asanga yanaabiramu asanga yakola bw'ati. Kakati naawe doni Wanyama omutwe gwo mulungi nnyo mu ndabika ogusala akawalaata n'ofaananira bulungi abakyala bano abagwa amatu ate munna abawala nze bansobera bagwa nnyo amatu olw'abasajja olw'endabika naye ate singa ogamba naye omusajja ono kamuyingireko munda kanfune ebitangaazo ebino kyulaasi omusajja ono mukube mu ttooki ndaba oba gwe nsaanidde okuba naye wallahi oyinza okugamba nti omusajja mulungi mu ndabika omusajja alina omutwe omulungi naye ate omutwe gwe omulungi mukalu nnyo. Waliwo abakyala ababeera ababi naye ng'ate bagezi ne baagala okufumbirwa abasajja abalungi naye ng'ate basiru n'ekigendererwa nti nze nga nze omubi nga ndi mugezi bwe nzaala omwana noono omusajja omulungi omusiru omwana agenda kutwala amagezi gange atwale n'obulungi bwa kitaawe abeere perfect mukwano mukwano si gwali musasa lya Katonda bikyukamu. Omwana oyo ayinza otwala obubiibwo gwe nnakyala kyokka ate n'atwala obusiru bwa kitaawe nga doni Wanyama ne gujja bagira n'ozaala omwana nga mubi omusiru oyinsa ebiigenda mukalubirira. So abakyala mwegenderezenga nnyo abasajja abalinganga doni Wanyama kubanga doni Wanyama omutwe gwe Museveni yagufuula poti mwatoowolokokera era ekimotoka kya Museveni kino kyatambula nakyo ekya ttooyi okuva lwe twamuteeka ku bunkenke yayongerako n'ekyokubiri si kyekyokka mwatoowolokokera naye n'omutwe gwa doni Wanyama agutoowolokokeramu kubanga yagufuula poti
Nti Museveni atana na itamudoni Wanyama okola statement e unyanga kazambi. Ye Museveni nato oloko kanasigala nga ali fresh na sane chikowe na yenga alekede doni Wanyama chivundu mutwe. E chivunyirira abantu. Doni Wanyama we wali nyo omutwego okube irapoti. E ya Museveni mwato oloko kira. Omutwego uwo mulimu. Takisefuke yomu gasongeri kurugudo. So singe pakinze. Kadinao mtuwego. Gudja kufuko guomu gaso kusizira kusaizi ya guo. Ngoko zechechi gusubiru wamo. Na ya tegu wa gufula nge nyumbe nkade nene. Nga ajiwogani la muye na. Uba ajogiri la muye na. Iwa wala wawazi. Tukukoye otuwa waliranga. Ono Bobi Wine gwe murumba banange si wa bulijjo njagalo kibategeezaako. Era singa nkubuuza nti Bobi Wine omumanyi nkudda mu kimu onziranga mu kimu nti kizibu. Eyali amanyi Bobi Wine omutuufu alabika yafa kubanga Bobi Wine tategeerekeka. Yensonga lwaki yali akozeeko n'akayimba kama nibasudde. Nagamba mumanyi nnyo sikigaana naye mumanyi kungulungulu nkyabalemye. Sigwayo bakama bange ngandi numba mbala galera nsiwa tula nesirikeka nenkene kamweche muita toko wanti Bobi Wine na yeke nyini omu mtu teye manyi kakati omundu wate manyi akusekele na waroza nti gomu manyi nyo. Bobi Wine yeke nyini ngo mtu. Teye manyi. Kati omuntu ate manyi. Yeke nyini yera bide bangali yera bide. Ate guno mumanyotia. Soko olabile kubibaso kusindi kumusula. Bali luda wa mwebuze nga kole kakulu kutanga mazo kutilene watali wa mwe. Mwebuze ko. Kwebaso kukuo mulimu, ogwo kulumbanga His Excellency Bobi Wine. Bako mekabatia, bali ludda wa, oba ulizako, abalaweba itamu bantu, babula baku bama inja. Abayo gerangangaba gashumbe sine ulira, esa wenu, bafuka babolo bosi. Abali no mkwano kwa bantu, esa wenu, baba wanda luluso. Omuntu eyayitanga waba nebagamba nti gundi huyo bananga aiseo bana etukwagala nnyo essaawa eno buli amulaba abula kwesiba kakokola emekulaba kinene kya wanga oyo ye Bobi Wine ate bamuyita mitembo kati mitembo ate jote bagitemba je girina okutemba leke entalo z'abasajja zisigalemu abasajja enjovu we ziba zirwana gwakamyu ogamanga kimunti doni Wanyama sirika bwe che. Kubanga ate zemporogo mazinzo okwetagula naye ate gwoba ogenda kuyisibwa bubi nnyo. Leke entalo za Bobi Wine zisigale na Museveni. Gwenga gwe oli kampo woko mu lutalo luno. N'ekirala bw'oba ogenda mu gimu n'omutwe gwo gutwaleko mu gimu. Yes, abantu abasinga bwe mugenda mu gimu mukola mibiri gyokka gibeere sharp. Jirabiko bulungi. Neno omutwe gweta gotwala ko mu gym. Gutegere bulungi. Tongwa yekolera gejjange zinyenze. Obunene bwa TV bwe busalawo size ya box mwene. itongwa yekolera. Nebigambo bye bwacho aye bwanyonyode doni Wanyama. Olwebyo mawulire agobulimba. Gatandise okupika mu bakozi bolu papara New Vision ne New Vision Group okufulumya amakyamu ku president Kyagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine nga yeekolera agamba nti Doni Wanyama olutalo olwali mu kuyingira mutajjadusobola kubanga lunene lumususe okutegeera nti olutalo luno lwa Kyagulanyi najja ne kaguta Museveni ne bannayuganda so Doni Wanyama tebimukwatako asigalawo wali ali akumeka limoke akule bulungi oba oli awo ate gavumenti empya bwenetula muntu ebayinza okukamulekera akalimoke oba bayinza okumugulako emisango olwawo okufulumyanga amawulire agatalina mitwe na magulu ag'ebicuppacuppa geyafulumyanga olw'okusanyusanga omuntu omuso abagamba nti akumeka
kalimoke musajja watu afune wajira nga chawangalirako si asose okubeerawo bangi babaddewo no mukulu kabushenga yaliwo ne kati yeumulira ali mukola mukwerimira bimereye musanyufu bulungi era ne society agifitinga mu bulungi kineddoni wanyama banadda mulwali olutagasa utaina mutena maguru nti ayinza okumaliriza nga ebigambo bimulemye ayinza okumaliriza nga ate Uganda mufuukidde olufumo n'olwekyo alabire ku abo abamusooka bebasindika okuvoola okuba kyagulanya omusuula wansi gye badda era bali luddawa naye amanyi wa gyayolekedde amanyi n'omuntu gw'akolera nti bw'asita kuwa ebintu bimukolera n'alaba ng'otandisa omutumeza nga bimukuba amaliriza n'awakufuumudde kale naye don wanyama amanye waalina okukoma mu bintu ebimu abikwate mpola mpola asigale nga akyali munnayuganda tumwetaaga kale abye ebyo ebya munnaffe yeekolera music analyst ng'ageza ku analyzing ensonga ku mawulire olupapala no vision lwe gaakubye ku biragiro bya Don Wanyama kuba abantu abalimu bakulu bategeera ekyokukola tebasobola kukkiriza kufiibwa mannya gaabwe naye olw'okuba pressure ebabeerako ku migongo mu buzima odeze kwekola amawulire agatayamba agatena mulamwa era just agali okufuna ekyokwekwasizaako okuvvoola amannya ga bali n'okusimula bannayuganda obwo nga bali nga tebeerowooleza n'okuba obutaba wa kituufu wabula okubayanga ebyobulimba kale omukama tunasaba bankuumire tugenda kuba tuddamu tugambe ebigambo mweraba.